takkirizibwa kumira mpeke wabula ng'amaze okufuna kyalya. Ekkomera babaggalira essaawa 9. Kati ssaawa 9 kitegeeza nti okuva ku ssaawa 9 okutuuka enkeera ajja kuba talina kyalidde, naye ate nga lyeddagala alina okusigala ng'agenda alimira. Kati aba alimirira ku lubuto lukalu. So kyamukisa mubi naye katusabe ate nga bwe tukola. Tubadde mu kooti omulamuzi ne twakkaanyiza yatwise na tetukkaanya tukolere mu chambers z'omulamuzi era abantu ababaddeyo babadde batono mutusonyiwe. Bwe tubaddeyo omulimu omukulu ogubaddeyo gwe gw'okwanjula abazze okweyimirira munnaffe Honorable Lukwago. Bonna tubataddeyo Mukyala Nambooze, Honorable Kasibante, mukulu we Haji Abdul Sawankambo gwe muyita Muzigo, ne Mr. Chrysostom Katumba partner waffe bwe tukola. Bonna tubanjuddeyo tewabaddeewo kwesika kwonna. Ekyokubiri ne tukkaanya ku ngeri gye tugenda okuteekayo okuwumbawumba oba okukubira mu kuwoza kwaffe. Ffe olwaleero tujja kuteekayo okuwoza kwaffe oba okuwumbawumba kwaffe obudde nga tebunnaziba. Gavumenti nayo eragiddwa eteekeyo ewumbewumbe okuwoza kwayo ku lunaku lwokubiri essaawa 6 nga tezinnayita ez'emisana. Ate naffe ku olwo lwennyini bwe tubaako ekyo kye twanukula kye tuyita bridge winder tukiteekemu ku lunaku olwo obutasukka ssaawa 5 ez'ekiro. So tugenda kubeera ku kye bayita marathon, kubeera nti tudduka misinde buli kye tukola. Bayibuli etugamba kukola mangu. Ekitiibwa omulamuzi atutegeezezza nti bwe tunaakola ebyo ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi guno essaawa 3 ez'okumakya ajja kuba nga amaze okutuwa ensala. Musigale ku misaalo n'emikeeka nga musaba Katonda ne sapule kituufu. Kristo omulamu ajja kubeera naffe. Embeera si nnungi, buli lukyeyongera okutweraliikiriza. Embeera mbi abatunudde ku kisawo ky'eddagala ky'abadde atambudde nakyo, naye ate si bungi bwakyo bwokka n'emmira gy'olimiramu. Ebintu ebitawaanya Mwami Lukwago tasobola kufuna bujjanjabi bumala, tasobola kumira ddagala eryo ng'abasawo bwe bagamba ng'ali mu kkomera. Amin, okugeza abasawo bagamba bw'aba ali atalina kusussa kibatu kya mmere, emmere esukka kibatu kye, ate kitegeeza ekyo nti alina okulya mu ngeri ey'omuddiringanwa. Takkirizibwa kumira mpeke wabula ng'amaze okufuna kyalya. Ekkomera babaggalira essaawa 9. Kati ssaawa 9 kitegeeza nti okuva ku ssaawa 9 okutuuka enkeera ajja kuba talina kyalidde, naye ate nga lyeddagala alina okusigala ng'agenda alimira. Kati aba alimirira ku lubuto lukalu. So kyamukisa mubi naye katusabe ate nga bwe tukola. In chambers, basically we introduced sureties. 4 sureties that came to stand for him in addition to his personal guarantee of attending court as and when he is required. The other thing that took place in chambers was agreeing on our schedule of filing written submissions. By close of business, we would have filed our submissions. The state was given up to Tuesday at midday to file their responses, and for us to file our rejoinder, if any, by 11 p.m. Tuesday. So he undertook to give us a ruling on Thursday next week at 9. 30th at 9 o'clock. That is what we agreed on. The health of Honorable Lukwago continues to worry us. It is worrying because it deteriorates day by day. Hopefully, we will get there. He will reach there. So it did apply to go to Mulago, but court did not make those orders, but asked the prison's authorities, one, to do what is required in the circumstances after consulting the medical team in Luzira. So we will follow up with them to ensure that he gets the facilities that he needs, especially those that were recommended in the Mulago report. For example, physiotherapy. We want to thank prisons. I think they are trying, but they are ill-equipped. They do not have the necessary equipment. They have that national referral hospital of theirs in Murchison Bay. Definitely it's congested.
the prisons themselves are congested. And I think one of the reasons prisons are congested is because we keep so many people who are not supposed to be there. It is one thing that we need to look into as a country. They have one physiotherapist for all the prisons, so he moves from one to another. Even then, there are facilities that he does not have, which he needs to have. But we are only talking about managing symptoms. Even physiotherapy is intended to manage symptoms, to minimize or mitigate the pain. Generally, what he needs is an overhaul. Takkirizibwa kumira mpeke wabula nga amaze okufuna kyalya. Ekkomera babaggalira essaawa 9. Kati ssaawa 9 kitegeeza nti okuva ku ssaawa 9 okutuuka enkeera ajja kuba talina kyalidde. Naye ate nga ly'eddagala alina okusigala ng'agenda alimira. Kati aba alimirira ku lubuto lukalu. So kyamukisa mubi naye katusabe ate nga bwe tukola. Tubadde mu kkooti omulamuzi ne twakanyiza yatwise na tetukanya tukolere mu chambers z'omulamuzi. Era abantu ababaddeyo babadde batono mutusonyiwe. Bwe tubaddeyo omulimu omukulu ogubaddeyo gwe gw'okwanjula abazze okweyimirira munnaffe Honorable Lukwago. Bonna tubataddeyo Mukyala Nambooze, Honorable Kasibante, mukulu we Haji Abdusawankamba gwe muyita muzigo, ne Mr. Chrysostom Katumba partner waffe bwe tukola. Bonna tubanjuddeyo tewabaddeewo kwesika kwonna. Ekyokubiri ne tukkaanya ku ngeri gye tugenda okuteekayo okuwumbawumba oba okukubira mu kuwoza kwaffe. Ffe olwaleero tujja kuteekayo okuwoza kwaffe oba okuwumbawumba kwaffe. Obudde nga tebunnaziba. Gavumenti nayo eragiddwa eteekeyo ewumbewumbe okuwoza kwayo ku lunaku lwokubiri essaawa 6 nga tezinnayita ez'emisana. Ate naffe ku olwo lwennyini bwe tubaako ekyo kye twanukula kye tuyita bridge winder tukiteekemu ku lunaku olwo obutasukka ssaawa 5 ez'ekiro. So tugenda kubeera ku kye bayita marathon, kubeera nti tudduka misinde buli kye tukola. Bayibuli etugamba kukola mangu. Ekitiibwa omulamuzi atutegeezezza nti bwe tunaakola ebyo ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi guno essaawa 3 ez'okumakya ajja kuba nga amaze okutuwa ensala. Musigale ku misaalo n'emikeeka nga musaba Katonda. Ne sapule kituufu. Kristo omulamu ajja kubeera naffe. Embeera si nnungi, buli lukyeyongera okutweraliikiriza. Embeera mbi abatunudde ku kisawo ky'eddagala ky'abadde atambudde nakyo, naye ate si bungi bwakyo bwokka n'emmira gy'olimiramu. Ebintu ebitawaanya Mwami Lukwago tasobola kufuna bujjanjabi bumala. Tasobola kumira ddagala eryo ng'abasawo bwe bagamba ng'ali mu kkomera. Amin, okugeza abasawo bagamba bw'aba ali atalina kusussa kibatu kya emmere esukka kibatu kye. Ate kitegeeza ekyo nti alina okulya mu ngeri ey'omuddiringanwa. Takkirizibwa kumira mpeke wabula ng'amaze okufuna kyalya. Ekkomera babaggalira essaawa 9. Kati ssaawa 9 kitegeeza nti okuva ku ssaawa 9 okutuuka enkeera ajja kuba talina kyalidde. Naye ate nga ly'eddagala alina okusigala ng'agenda alimira. Kati aba alimirira ku lubuto lukalu. So kyamukisa mubi naye katusabe ate nga bwe tukola.